otuulira msajja alina kunsundo sebo ali kujamwa. Okay, welcome back guys, you are still watching Fine Plus and of course America Survivor. He's tuchaline alien skin aka Chimenke. So alien skin nga tetunagenda muka break au katono I had asked you about the Nkwacho festival. When is it gonna be like when is the date of the festival? Genabela odi, what are we supposed to expect on that day? Nkwacho echali mukulo odinga. Yeah. Like that's the city fine. Nah, chari loading to chat with mom to love. Yeah. Update chi. Okay. Update or just to social media or Jacoba. Yeah. Ninga to know subida to binge. Binge in your channel maybe Jacoba Vichy. Yeah man. Jacob ya man, yeah. Hey, okay. Kari. Kati then Nkwacho festival is reconnected ne charity concert jemwaina air champion good. Mwali mu raising a sente omuyambako. So what was that money for? What exactly was it going for? That is igenda wa directly. That is not just jeziraga. That is a kuya buri. Ina fete mwa tuita tulie ko naf. Ngaba antu abalala bali a sente zawe. but I've seen a champion good abade yakava kusomero. You don't normally move with him to bars anymore. Like wo geze performing atote atambula naye rach ndo naye naitabela ko ku stage nawo mabala si concert mabala wo geze performing mabala shigera nayo vyo babonje atira ba mabala baba atamivu aba machupa ate chitabela mbisawe ayo shaba bela chef nyo lisinge bale hizo nenga yali bulunji nsubira chosubira. Si subira kubanga ali bulungi ko. Tosubira bali bulungi, bade manyo ogera naye. Si mu birigwe. Eta kubuza iyo bali si. Bali olira iyo yogerera. Ne kenyi iyo yogerera. Oba naye agenda kujja tubuze ko katono wano mpola. But nga eyo eya the Nkwacho festival alliance ski twagala update tweta ko kumanya d wegendo kubera biche bigendo bera because as your audiences as your fans tweta go kumanya exactly what you're planning. The cigar update in our chiman. Oh, Chuba Kubi. Never knew me. Never knew me. Watch what it was updates. Almost over a gap many updates. I gamble, okay, fine. Can't take a car, Cassante can get a car costume, can you know, but I'm getting the phone watch. But if you don't tell them the date, I'm not going to come and make like when it's like it's going to be. One more one to have a take a car, Edda. Cutting a bote body cochichi and a week came with a jana collage. A jana bala. Turn it into be a sitting out with my biaukanamo. What a dava and to a banga neck casing at the Korugero of Christmas. Nika Obolo Kuchala. Not a month almost hung up a collage. Again, we were again the year. Cutting after to be down to the bottles. Satomaroko Bako, your tunyon, every two gamba to cut to take you. But what official supports are about Hokumutui. Iba tu gamba nti katukoleshi asitujiteke hiyo ya tujiteke bintu bigwao nenga tugenda ku misinga nyo music industry because watu gambe ogenda geda nenga tweta gazu collaboration ezitegeye kako like ngatonda geda ezitegeye ya kongeza ba kundi audiences who are requesting bale bagala okole collaboration ne mafikizo osobola jikola bajetaga bajifa bani abajagala ba audience bafani bonna abantu abakula baba kwagala bajagala mafikizolo bebani mafikizolo to bamanyi baba manyi alienski chimbuza baba manyi baba manyi chitiza mba nkoze nabo bakole kati bobe bayino kunonya sigwe bana tena banonyi zako bwasi bakola chi baba manyi den kati nabo bakole chi bakole nnyo ndongo terimba nga chechi kujja mu ndongo honestly like ze personally I want to know chechi kujja mu ndongo because your music is moving music wa tambula abantu bam playing amabala all the time social media bam take ako watch over my music mbe mingi mu ndongo kati atenga nsanyo mirembe I don't want peace. You want violence. Problem always. Kana mbemba mundongo mana wakavuyo kangeteka cha college.
tekachagwa bulungi zegera yee nokubira nakavuyo kanye kati nokubira celeb mwana wako ibakomako zegera yee ne waliyo washelebo bovudde mwe obogenda vuyisa bulungi teri agamba yo zegera ne oyagala kuyingira politics politics ngeri mwe bintu bingi nyo anti moskese susinkana abantu aba like abayingiza mu politics amanya gawe ne bagatanishinga oba they can even lose their lives kati gwenga alien skin wetegeso tia for being a politician. Antikati, nina soka nkoleo insurance company. Nga niwe mba angude. Ijoku waka. Insasula ni nkumao. Echegedi. Atenga niwe yangi. Insurance company. Chogamba, webi gana, oja kudamu music. Insurance company, we no kundi idida. Wachi ngude. Nyeze mu politics sina ku mani wo gwachiba gwe anti kati nyinda so kante ko insurance just in case wengwa ebe no kola shi okundi lila kitegeza insurance eno ku kumanga sikose ngasi good day nela wetege so okwela politician atogamba uza bana abantu gena bakolera chi sina chingira bakolera kobana abayote banaje bakozeje Bade manyi uoyingira office obogena chuse like bintu ebisinga obunja abantu bade bagamba mbu bibi katatenze enda kubyono nabuchi enda kubyono ne ladala enda kubyono ne gwanga lirine emirembe mingi kati nke oyinokela ku macha nezino chwakitezi weti eno soko simase ma okulokotawa ne bokela nga bavere gaba te bachayingira na bavente bwa te bachayingira chibuga kabule mwasi galewa So, kati uoyingira politics, which position? Wagambe ya gabe la president, ne? Oso katandi kanti watono. Si, na watono wentandikira. Wagaya director wa guru. Bana wakuruanda wajanga te basoka na kuma nye. Sikini, anja nobute simba wakati nze. Inako gani wana wakino vila kuuntebe. Itamua jimpe. Walo wantu walundange ntebe te wajisobola. Mshegiri. Itamua kolechi. Kwa mpeo kuo ya ajilima atajisobola. Ati asina wako manyaba genda kuja kubaloti ze ya bafu namba semo kafuma gamba ama itama wako lati katiba kutu kilizi gano ya itamunga ajimpanzi nga tani kumu supportinga olu itamunga wako lati nga mpera o ya vayi loko usiwa nengo kuwela president obo ino kuwela ne like manifesto kati gwe iyo ga adenziki ni president ejabela batia president wa Uganda ejabela batia nashoka bana nashoka bafune endaga muntu nenga nene munge nga magazine kati nga mu muzika kalenda kati muntu abagena jitereka bati chibachi kakata ko wake ojifunira baga kati nga kalende yo bana banayuka ne mirembe jisusi kati wakeza kuchiboko kumachano lweguru atenga weze bakubyeze otikinga buli munayo gani zibakubye buli munasi nafa beru ataveru kati matabe za nobongera muko tukuba nitufuka red anti kati this is Uganda emirembe mingi eshegera emirembe mingi abantu bakubachi moko kumachano lweguru atenga batikinga nokuja nindaga muntu yo eshegera ebyange bigenda kubera bilala nyu mwana kati mali mulabye kisuka yagamba musajjo nafuze bubi nga nsi iki kati ze kankubuza Zimbabwe ebeyi esente egwe okugenda okugula bagiga atwala bilo mbalo nenga ile skin wabate kawo president Museveni Bobi Wine nawe olowoza abantu bajja voting ani abantu kati Museveni Bobi Wine okikakasa nenga tubade ku side nungi y'abantu abantu abamu nga bade bakunyingidde abantu tebagala mirembe banyigira batya abantu tebagala mirembe waliwo abantu batagala mirembe wa mmanzi nsoo nange nnako percentage sebo okubuuza buli mwategera ng'omulala kati muno munsi mu badikiteta abanyumirwa yugana kale singa bambya jjako kinaaba kitya kanene naye ku gavumenti y'ekimenke ngejakera musiika abantu the government egenasoka kuba abantu kiboko ku makyakubera yaddala n'abaana abato obabuyomufusa okuba ne national id kati bana abato bajalabira ku bakulu waliwo ebintu ebimu nga byakulaba olumu n'oyigira ku balala kitegeera
neguanga restaurant tebali agala bwagazi bannansi tebagala gwanga lyabwe kati bakuli batamya era nebali agala kabuli oba nebali kola ki nebali esonyiwa nebali vuma ebyaddala bagisensebula kati gwenga president what do you think what do you think makes a good president those qualities nkimanyi nze just kasita mbeera nga ntudde mu ntebe nze nkolawo de ekola ki okimanyi wootuula mu ntebe bagenda kuwa pepawaaka olina okusayininga the army olina osayininga bino biki kati gwosobola aleskin osobola managinga army ya uganda nsobola osobola okakasa olaba amini amini akerako naga parliament eveewo neva nivaawo kabanga kati mwanakujawa bujja president asoka tulewa oli babamwonge amini tekamako parliament yakoleki wakati omuntu ateesa omuntu ateesa akolati kati nga omuntu oba okuteesa nti no ekkubo balikola oba oli okusalaama kati ate kuba tebanaba kulikola kati ate oyo ateesa naaba nga afuna omusala gw'okuteeseza ekkubo balikola ki naye nga ate okirabukezi ogambe ekkubo balikola ki ekkubo balikole neliggwa kati bwe bitu bwe biba kati ne sente zigenda nyumu nsooka nenjawo politics ate bwe nzijja tebakuddamu kwesimbawo wajja obeera president paka tebakuddamu kola ki awesimba kwani bade manyi eggwanga olitereeza ekyekiganye nze bwetu bwe mba ndyagala tere butukulu butava eri katonda so nsofuukira opulezidenti sebate nembabonyabonya tusoke tudde mu byo like ebya serious okubeera president oba okubeera mp olina obeera nga wamalayo byonna ebisomo wamalayo wenna ebitabo mbirina sebo byonna byonna paka ku s6 ndodijo mbalimba ngaotufera bufezi binasoma alesi ntukutyemu buti natyamu oyinza okwesimbawo nootuuka nno ebya serious notukuba kibakwano ku makya bitabo bikolaki ebitabo bingimu wasomerawa wasomerawa tomanya oyinza obeera ne obi naye agamba ye nange naliyo saa kwogera nyo gyenasomera bayinza okwekwasa essomero nti standard yaitekolaki yaitemalaayo nebagamba weweotayinza tufuga standard nga yali nfu nekyo kikulu kiba kyakusoma nokola kasina 6 wali nogenda walika univesity nokolayo konaku okozeeyo oba kadiguli oba budiguli nga bubiri oba budiguli nga busatu nga bwenakola naye budigiri obwogerako bwogezi like golowooza bwebanga okusoma ge magezi oba diguli kati eyatikkira diguli eyasooka yaani yagimutikkira katonda kati kumanyi kyobananga yagintikidde waliwo abantu abagezi nga tebasomye kuba neyasooka osomesa tewali yamusomesa neyegeziwaza natandika okusomesa abalala okitegeera kati abo mwebali kati yeffe abayigiriza abalala nga tukozeeki nga tetusomye kuba kati zetevo yange nnemu eri kwabo abasajja abo basokotikira abantu nga bo tebasomye abasookawo kati why do you think the parliament it doesn't do like its job owooza lwaki gwe parliament like togyagala weebeerewo ati kati palamenti eyo giraba ne bano bano abeesimbyewo abalala alala abowe tebalina kye bakola kubanga bwe baba bajja okusaba akalulu ne kansala wa lc firi akusuubiza bye bimu ne pulezidenti byakola ki bane tugenda okukola amasomero tugenda okukola enguudo zino tugenda okukola amalwaliro naye navaako nga twali kikoze ki kiteredde ne mp wajja bwanoonya akalulu bwatu bwakola ki bwatugamba kane pulezidenti byatusuubiza kadde ntulina okulondako omu ani omutuufu ne bameeya buli omu atusuubiza kyekimu
Rani chairman wecha na atusubiza sibo kuiwa kola si. Epa karekata najiwa. Karekata kati yabo. Tiba tu nukola si. Nenga cha chikusingo o like o okunyiza mu Uganda. Chotu nenoga mane mane ni Uganda. Singo okunyiza mu Uganda ulumu. Kati obuvuyo nakuno tebukyali mu nnyo. Obumisinga. Tumisinga obuvuyo bwa fesebo. Naye waliyo obuvuyo bwa mwali wa manyi bwateekangawo. Fene bani. Igwe. Gwe, igwe brand Alien Skin. Anti kati nze na nina na association je nakola. Okumenya amateeka bayita Law Breakers Association. Kati era nonya bashyawolo dazi sea fule brand nene nyo bwe bati kati nga tumenya amateeka gaffe nga teri akola ki kati abagaba twaga oba secho baga bumeti besobola so tusaponsalinga ne bawese ya mmwe ne tuwese yaffe ntani ko tusteka nga mu kasente ne laba bati abatu no jimenyira amateeka mu bugenderevu nayenga. Well, but like, if you're given a chance to go to Uganda or demo in Sindala, which country would you want to go and stay in? Ngaboga Uganda. Neda, nga just in Sindala, except Uganda. Ngaboga Uganda. Nga goyogera Uganda, kati. Nga tebali bogogera. Boba igirizo Uganda. Fiyatu boga Uganda. Kati ya tichi nsiteri yu. Ensonga kati Katonda singa lyanjaga kunzaala nga wabanga koleya oba ebyo oba yali nzaalidde ne waliwo ensonga baki yakola ki kati nze bwe nfuuka president mani nakubeera nga kimu kati nsooka kati airport nenziteyako amabaati ngeno tezikyagwa ogisereka airport ogisereka enyonyi tezikyafuluma. Uyomuna mubani wa kufuruma. Uyomuna sigala wanu. Teri TV za watu zijawa ni tusigala kuyo TV. Awata wabu batiba. Kade TV watu kuli presenter. Ate ya muno jira bangiri. Kwa bugambu wambu kwa wambu sebu tingamu nubwa film. Nenga si muno jira ba. So, obo ya galo obele president ngo wa North Korea. Ate ya atilisti koyo. Awata ina social media, tebaina masimu, tebaina chi. Nene, koreye kula kulanyi. Isinga ku Uganda. North Korea? North Korea nga tabawa kiza vila na bingi. North Korea? Ati kati nenga yoyo ili civilized. Osinga Uganda. Sipa chili? Baina ami maybe eyamani. Wakanya tu. Baina ami eyamani. Nenga would come to civil rights. Eba uza North Korea mbuni mfana nanga nga bugedede. Uganda isinga North Korea buluonji. Kati kati ya masani ugenja galo ukujao. Hii na inja yomabele wa maje. Mbize sobo kena jifuranga Egypt. Omudu wa waza 18. Ama ino ingira maji. Ino iso kano ingira maji. Necho chiyambako. Nema begako miugana chari woko. Nga wobo mazo wa sinia 6. Wa sinia 4. So kano savi nga kobi. Mchaka mchaka. Sigeza nte nsine so kano kuteka mu discipline ye yayo. Je kwa galamu. Nekato veri. Omana veri nga. Abadeyo. Abade mundeyo dara. Nga uya ya kujako Kampala. Na akola nyonyo na je Kampala. Nipatuke Kampala na soka aduli. Niba lesewa. Nadani kano baga mba kati. Ulaba katingeri ye wafe. Katingeri wafu sewawe. Katini wano wabeda au na manjira nyo nafuka we site. Katini wala banga tacha ajao. Mbuna wafe. Katini wala banga tacha ajao. Wafuna mawa chansi na gina kobe South Africa. Katini wano ni wafuke wawe. Natani koko zole ye. Damu wafai Kampala wee. Oshagedde nikasingesa bachiba chigali kati obogera kutunumiza bishi no sigala wano Kampala bwakulema daye chagu nika fetulize ona kuona tukamba Alien Skin I've come for president fetulize nazi wazedda nazidda kati atayi gwanga ni alifuga. Oyela nakunga besa ko muri mwo gwalero wabula naye president bosi wo tudamu music. Tomanya. Tudemo music. Atona tuvam. Tuina Women Federation. And we saw you are close with Federation. Tusubira na Alien Skin like to have your own federation? Over. Ani gari mfa president. Yamfuka president Federation in jijewo.
kubanze mba ne kigambe esembayo bade manya te muri ba mikwa wefukira president uma ne federation Oyogedde ku copyright. Omuntu aleyo nga muyimbi atamanyi copyright. Soko tunyonyole what is copyright? Ange mpira bakyogera buki. Simanyi kubanga nga wange tekola. Ate nga ogambe copyright oyitazitereza. Muze bwe bakola ki? Asikitereza jigirawo ddala. Babonebone n'endongo yawe. Nawe nsogo jije. Ukozi ne welu bakosa copyright. Gani nsoka ninjawo ne internet. Ate internet onajija wanga best quarter ziri eyo bweru. Ojijawo se wano Facebook twajijawo. And Facebook obo so oji accessing but with VPN but internet obo agenda ku deleting abuli kimu che baita internet. Obo ojije oji deleting. Facebook we bajijawo mbaga mu Uganda TV. Echali mu obo so kosa VPN so oji accessing. Sure. Kati nze internet yo jiraba isinzoleto obuzibu. Egwanga ino kulifuga obulungi kachokolo jako masanyalaze jako masanyalaze ogajjako damu ojocha kati nemusigala ne VPN ate VPN nakula nga tekuli masanyalaze okitegedde kati egwanga obo yadifuga bulungi teri kusala nviiri Buli omu alina okubeera n'enviiri nga z'abalasita ngezizo ate ffe abamunyerere tugambe ki kati amuma kati service ezimu ozijjawo kitegeera kati obako ebintu by'okola kati kampani ezimu eza sabbuuni nga tezikyakola teri kunaaba teri wali mafuta mu ggwanga naawe otafuuse dictator kyendi ne kakati teri mafuta abakazi bakikola batya okola ki anti oli dictator ogambye ate ogambye osingako ne bahaji kati abakazi bo oba wa time ki sinawafuka president kati ndi mukupractice nga mbatya bwe ndokola ki bwona akikola ndi mba manifesto yange nti mafuta tugajjawo teri kuba masimu msinaze tugajjawo tujawa malwaliro lwala awefiira oba otuseba nteekateeka za Katonda gunze mbana kusindikidwa bulwadde olwala ngofa naye mukama yatonda eddwaliro tugende tufune eddwaliro yalitondawa anti yawa omusawo amagezi kati omagezi musawo tiyakatonatabati amagezi gamuwaba yasoma busomi anti amagezi nawo gava wa yesu te magezi gava wa yesu nawe leka gonna mbadde manyi gava wa yesu ewa katonda ewa gulu Katonda kwa magezi kati go osalawe chogakola ki chogakozesa era omuntu tabaako limiti oba tabaako speed meter ndero osobola okusoma obusawo n'obuyiga ate nkya n'osobola okubeera kapenta n'osobola okusoma okufumba kyasi kati gwe omuntu bagusamba buli kimu kati gwe werimiti nga sobola okubeera musawo ne ffe byonna tubikola ki ffe tubisobola okitegeera
fisobola kuba enjiri ate tusobola n'okutayirira osobola okuba enjiri ali ensiki at the same time wabwe nkolaki totufezeemu awo ntayirira to your music you have Fangon Empire. How many artists have you signed to Fangon? Bangi. But we can't do a number. From the Beguanga, nobody under Fangon. Cut Fangon. It's your Kuru Segera. I don't know Quarta Gana Nayo. A book with yes on you are. Segera. Nenga, speaking about your music, your latest songs, your songs, Pate, Chimenke, and all those beats. Abantu bagamba mbu beats zezin. Beats zezin. Otukola bacha. Lyrics, ani aziwandika. Anti kati beats zezin. Kuba n'omwimbi yatya. Yom. N'omwimbi yom. Tulaba oluyimba lwange, tulufaanana lwa Kamiri, kuba Kamiri mulala. Nange ndi mulala nekati ate nze nefaanana n'endongo zange zinoba nga zikolaki azikufaanaera nogambe ezo zaali yeni kuba nange yenze sinzakira nanfuusani nanfuuse bodiwai naye nga bakamiryo babobi wine bakola music that has different beats ogambye oyagala music wo akufaanane but sometimes oba olina okwevaamu n'okola ekintu nawe ky'omanyi ono alien skin mupya saa kubeera mupya akubeerawo nate nyimbe n'endongo nga abantu ebatama butami kobapikira bapikiza music nebamwetamu bantu ebatamuabantu nabo sebo tebaibaawo abantu nabo tebakolaki ati nabo tebavaawo kale byebyo byetuba tusobodde okolaki omuntu wakoma wakwata. Okay, as we are ending the interview, we have like I have two more questions for you. Since music kati ogena jivam, where are you gonna invest your money? Into politics or other businesses? Nzisagala sente zimu ndomusano na sente alina ja kusumbua abantu bange male nkoleki male ngende nziyo nga wenali lwonsanga olumuwandika boda kange nevugira jagambe ti wuyo musebo supasita yawumula adda mu mbeera yo gyayagala saala kubeera bulungi Well, Mr. Problems. Always. You should add your name, Mr. Problems. Always. Nayenga, our last question for today. If you were to choose a woman and a car, or on the watch. Mkazi nganyirira aina figa buli kimu aina body aina magezi aina envire nungi ne motoka gye wasinga okwagala or on the one. Emotoka nga mpya oba nga nkadde. Gye wasinga okwagala. Gyonna gy'olowoozaako gy'oyagala. Kati mukazi ngani? Omukazi nga anyirira nga mulungi nga she's your dream person naye gwowuya gwogamba ono yajobera mama wabana bansoogereze kubali wane gwe saako nkuba bikopo wano oyagala problems oba nkuwe apo kati apo mugeraganya kwere motoka toza ize kibuuzo mukazi wapo tukolenawo kiwenambuuza kati otaddewo ono neri emmotoka nedda taddewo oyo ne Range Rover olonda wani Range Rover yaranerova si nnene nnyo naye naye munene ayina akaba ayina akemabega so ne Range Rover nayo nnene bano twali twabagana okompeyaringa abakazi ku bintu ebyamakulu kyogamba madegenda kubuuza naye kanesetule madegenda kubuuza akenze ongatta mu mmotoka ki tompankadde kati amakati kono ne Mad Max gotwaliriwa namuleka obusungu nayeomani emmotoka nyingi walina okusinga abakazi so automatically otwala motoka si mukazi omani mugambe nti akimanyi ti emmotoka eziri wano nyingi osinga abakazi seza tuli bamekaye tulinga munaana nkugambye nti abakazi balina osinga emmotoka eziri wano kati gwe twala ekyo
Aha, katatola bani mo katuina ankadi ni tuwayo wa domu kazo mweru. Oba yes babula bubuzi. Babula bubuzi. Bakutia buti. Kadigoza kumulu kadi no mukazi cheche bei. Omukazi. Omukazi high maintenance. Bameka. Eh? Bameka. Omukazi wafunye omukazi nga ina mputo ya ba high maintenance. Anti bameka oloza. Banji basente nyingi. It depends on who. Mm-hmm. Yeah. But if I'm to give you like an estimate, mm-hmm. omukazi just in a week aswa kumaya okonga nga milioni kumi. Wawa mwagade, wongena mwa bulichimu. In a week. Katigweba wa kumaya okonga meka. Amaya kwa nyinji, nyo chofula wa nyinji. Onyirida? Mwage nyinji nemanyi. Lomba wala. Tawakana. Yange, tawakana. Yange ni mkutuwa ni mkugilage nye kumaloka yanga wa kivalo ndeo. Kamele tambula. Tugende. Ya tugende. Abantu balondewo. Bale to pamoto kankade. To pamoto kankade. Jangu. Tulave. Ja, tulave dala okonyirira ku. Ne alien. Alien wala itogeza no mpe moto kankade. Mtunulia bulungi ompe ku moto ketegerekeka. Ushitegera? Sikwe wamu. Na yenga ompe moto. Na yenga tu.